وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد سوكر الدلا نيبز الله سبحانه وتعالى أتودو الدبنو وكوجوكانيا okumusinkana okutuula mu misomo egifaanana bwe giti kitegeeza nti twakitegedde teri okusinkana Allah subhanahu wa ta'ala nga buli amanyi nti eri okusinkana Allah subhanahu wa ta'ala asala amagezi nga tannaba kumusinkana ategeere ebinaamuyamba mu lugendo lw'okumusinkana gabo kiri mu hadithi ya Nabi sallallahu alayhi wa sallam man khafa adlaja buli atidde mu kkuba atambule ng'obudde bukyali waman adlaja balagha almanzila n'atambula nga bukyali atuuka bulungi gy'alaga. Twebaza Allah olw'okutuula kwaffe wano otwejjukanya enkomerero, twejjukanya ekyo ekinaatuyamba okutuuka eri Allah subhanahu wa ta'ala obulungi. Oluvannyuma olw'ekyebiteebwa neebaza abateesiteesi abateeseteese omusomo guno, abavubuka baganda baffe b'ekitongole kino kibayita batya taqabbal, nga baagala okubaako nekyemufuna nekyemwongera ku ddiini yaffe. Era neneebaza abatuuze, ndabye nsiŋŋaanye sheekh, waliwo sheekh awo oyo omutuuze mumanyi, twolere salaamu sheekh. Yarifunak wayarifuna asmak, mumumanyi Sheikh Sengo musanze wano ekitundu kino, yaŋŋamba ali mu kitundu kino, niwe musanze nenyongera okubeeramu amaanyi. Sheikh mukoddomi wange oyo twali naye mu kibuga naye yaŋŋamba ali mu kitundu kino. Abasiraamu batole salaamu. Nadda mu kitundu kino basheekhe bensanze wano, mutabani wange Sheikh Nagwere, mwenna mbeebaza, saba Allah subhanahu wa ta'ala abasasula obulungi. Akati okusinziira ku budde bwange ntera okwogera n'omwoyo gwange ne ŋŋamba nti maladhi ofiduhum bihi, kikyembangasa nakyo abantu bano bensanze. Saba Allah mpe tawfiq mbagase n'ebigambo bino Allah byasazewo njogere. Somo gwe njagala tusomeko mu ddakiika nfunda kugamba nti asbab husni lkhatima, ensonga eziviirako omuntu okufuna enkomerero ennungi. Abaffe omuntu yeetaagisa okunoonya enkomerero ennungi? Kibuuzo. Yeetaagisa. Abaffe enkomerero ennungi esinziira ku nfaanana y'amayiti n'omufubi alese n'abantu ababaddewo mu kuziikibwa kwe? Nedda. Abantu nali ekawo empaawo ne wabaawo accident, omumotoka omukyala nemukutulako omutwe, naye buli yagula baga afudde bubi, afudde bubi. Abaffe okufa okubi kwa nfaanana y'amayiti? Okufa okubi si kwa nfaanana y'amayiti. Okufa okubi ye muntu okufiira mu mbeera Katonda gy'atayagala, Allah gy'atayagala. Okufa okubi ne mwabeera afiiridde ku buliri, okubeera kufa kubi.
okufa okulungi kwe kufaanana kutya omuntu asobola okubeera nga afidde mu kabenje naye nga okufa we kumutuukiddeko abadde enkolagana ina Allah subhanahu wa ta'ala nungi. Olwakyo kikulu otumala okukakasa ntugenda kuva mu bulamu bw'ensi okunoonya enkomerero ennungi. Kikulu biseera ebisinga ntera okukuba ekifaananyi mba ngenze mu bitundu ebyenjawulo. Musajja situka jangu wamma bakuyitaani Sudais Semakula olina emyaka emeka? Semakula alina emyaka 9. Mu 2007 Semakula agenda kuba alina emyaka emeka? Anadda 2007 abulako emyaka 45. Semakula alina emyaka 9 agenda kuba alina emyaka 54. Ono omusajja mukulu nnyo, myaka 54. Kakati ate bw'ositula ono Semakula tuula, barakallahu fika, situka gwekennyini nakyo njagala tufune. Wamma olina emyaka emeka? Ono owe14 agenda kuba alina emyaka emeka ng'ogigese ku 45? 59 ng'agenda mu 6. Ono be basajja abakulu. Tuula musajja ab'ekiseera ekyo. Akati ali wano ng'alina 20 agenda kuba alina emyaka 65 ow'emyaka 2. Kitegeeza ki? 25 ali mu 7 abali baawo. Kitegeeza nti ate abali mu myaka 5 45 abo tebagenda kubeera. Ffe Sekasengo tetugenda kubaawo. Ne bwe walibaawo abalibeerawo bagenda kuba tebakyalina makulu. Kitegeeza ki ekyo? Kitegeeza amakulu ga aya eno, ya ayuha nnasu, abanga abantu, inna wa'ada Allahi haqqun, mazima endagaano ya Allah ey'okumusinkana ya mazima. Fala taghurrannakum alhayatu dunya, tebubabuzaabuzanga obulamu bw'ensi. Wala yaghurrannakum billahi algharur, era buli kyonna ekigayaaza tekibagayazanga ku Allah subhanahu wa ta'ala. Eyo aya mundala yagamba, yagala okufaanana ngeyo, wama utitum min shay'in famata'u alhayati dunya wa zinataha, temulina kintu kyonna kye mwaweebwa mu nsi muno okujjako kyakweyagala okutono okw'obulamu bw'ensi eno, era kyakwewunda. Ekyokwewunda kye kintu omuntu kyakozesa nekimanya nekimuvaako. Bwe biba bizigo neyeesimbula nemala nemuvaako. Kyagati wama inda Allahi khayrun wa abqa, n'ebiri eri Allah bye bisinga obulungi era byebyokusigalawo. Afala taqilun, temuyina magezi? Era ekyo kikolera n'ebigambo by'omusajja omu ku batabi'in bamuyitanga Fumayr ibn Iyad. Yasinkana omusajja namugati kam atata alaik, wakawangaala emyaka emeka? Sajja nagati situna sana, nakawangaala emyaka 6. Namugati mundu 60 sana tasiru ila rabbik, emyaka 6 gye wakawangaala ogimaze ng'otambula okudda eri Katonda wo. Toshiku an tablugha, obulako katono okutuuka.
myaka 4 gyolina 5 enkaaga 2 45 35 ogimaze ng'otambula okudda eri Katonda wo obulako katono okutuuka lunaku lw'otamanyi n'ekifo n'omwaka. Kyava omusajja agamba nti inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Namugamba nti taarif ma taqul, makulu g'ebigambo ebyo kyo kyoyogera okimanyi. Taarif ma tafsiruhu, naam taarif ma tafsiruhu, omanyi amakulu g'ebigambo byeyogedde. Sijala kati inna lillahi taarif ma taqul, kyoyogera okimanyi. Sijala kati inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Istarja. Namugamba taarif ma tafsiruhu, omanyi amakulu g'ebigambo by'oyogedde. Sijala kati ana lillahi, kigambo qawluka inna lillahi, ekigambo kyo inna lillahi kitegeeza ana lillahi abdun, nze ndi muddu wa Allah. Ekigambo inna lillahi kitegeeza ana lillahi abdun, nze ndi muddu wa Allah. Wa inna ilayhi raji'un, wa ilayhi raji'un, yakudde eri Allah subhanahu wa ta'ala. Faman alima annahu abdullah, buli amanyi nti muddu wa Allah, falyalam annahu mawquf, amanye nti wakuyimirizibwa mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala. Waman alima annahu mawquf, buli amanyi nti wakuyimirizibwa mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala, falyu'idda lissuali jawaban, ateketeke bw'anaaya n'okulaba anaaba abuuziddwa. Omusajja n'atya nnyo naga nti idhan mal hilatu, mpa ku magezi kati nkoze ntya, ntegedde eri okusinkana Allah, ntegedde eri okubuuzibwa, nkoze ntya? Namugamba nti yasiratun, alhilatu yasiratun, amagezi mangu geŋŋenda okuwa nange gempa abali wano. Tuhsinu ma baqiya, longoosa ekiseera kyekisigadde kyotamanyi. Yaghfiru llahu laka ma mada, Allah ajja kusonyiwa ebyayita n'ebyoluvannyuma. Fa in asa'ta ma baqiya tukhadhu bima mada wa ma baqiya, onaayonoona ekiseera ekisigadde ojja kuvunaanwa ebyasooka n'ebyoluvannyuma. Ntegerekese? Ffenna tutegedde ntujja kudda eri Allah, kyetulindiridde tukitegedde. Nina ebifaananyi byempa ngenda okugenda ku nsonga. Mumanyi omusajja gwe bayitanga Muhammad Segirinya? Mwamuwulirako? Yafuna obwa MP ng'ayise mu struggle, obulamu bwe yayitamu bwali buzibu. Watayaqana annahu wasala ila ghayatihi wa sayaishu sa'idan, yakakasa nti atuuse ku kigendererwa kye, ajja kuwangaala nga musanyufu. Naye oluvannyuma lw'okufuna ekyo kyalowooza nti ekigenda omuyamba okutebenkera, eyali entandikwa y'ebizibu bye okutuusa lyasinkana Allah. Obwe bulamu bw'ensi, obwe bulamu bw'ensi. Lwayira ekifo kye yali alwanirira kivuganyizibwa mbalala. Omulala bamuyita Jacob Olanya, yali sipiika wa paalamenti ya Uganda. Bwe baali basuula Kadaaga, ne pulezidenti w'eggwanga yali mu paalamenti nga bamulonda, nga buli amulonda pulezidenti amulaba nga toyalonze. N'amala okulya akalulu n'akakasa nti mu butuufu entebe gy'afunye, kubanga bwe bakubuulira sipiika byafuna, sente zaafuna olunaku, sipiika afuna omusaala ng'ennaku z'omwezi 15 nga n'abalala tebannafuna, sente zaafuna. Bw'otuuka eri ababimanyi ne babikubuulira mpitirivu obungi.
omuntu bw'abeera mu kifo ekyo amasiga gali 3 agafuga eggwanga, speaker wa parliament, akulira ki amateeka, omulamuzi omukulu, president. Masiga 3 agafuga eggwanga: president, abalamuzi ne speaker. Akati speaker asobola okutuuza olukiiko n'akyankalanya president, tayinza kubeerawo nga taweebwa musaala mangu. Yamala okufuna zimaama, funa ebigenda okumuyamba okubeera speaker, yamanya nti amaze. Yamala emyezi 6 wa speaker, n'afiira mu ggwanga lya America. Eyali tasuubirwa ye speaker. Obwe bulamu bw'ensi bwe bukyobo. N'abalala bangi mbakubireko ebifaananyi mujja kumanya kye ŋŋamba. Naye okufa si kyekikulu nga bwe nkyogera bulijjo. Akufa si kyekikulu. Ekikulu ye muntu afudde kyafiiriddeko. Kola nti Allah subhanahu wa ta'ala ne bannabbi bonna bakubiriza abantu baabwe okufiira ku busiraamu. Allah subhanahu wa ta'ala atukubiriza okufa nga tuli basiraamu. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kubanga kye kituyamba okutuuka eri Allah subhanahu wa ta'ala nga tuwonye. Ntagala kusaya ekitiibwa. Akati zino z'ensonga asbab husnil khatima eziyamba omuntu okufuna enkomerero ennungi. Songa esooka, salahul mu'taqad. Salahul mu'taqad, okuba n'enzikiriza ennamu entuufu. Ensonga esooka, okuba n'enzikiriza ennamu entuufu. Opposite yakyo fasadul mu'taqad, okuba n'enzikiriza enfu. Alina enzikiriza ennamu, eyo nsonga emuyamba okufuna enkomerero ennungi. Alina enzikiriza embi, eyo nsonga emuviirako okufuna enkomerero embi. Nsonga ey'okubiri, salahu dhahir wal batin. Salahu dhahir wal batin, okulongoosa kungulu ne munda. Okubanga kyoli kungulu mu bantu kyoyine munda mu mutima gwo. Kubanga ye Allah subhanahu wa ta'ala waba atulamula, tatulamulira ku bantu byebatwogerako nga batuwaana. Atulamulira ku ebyo ebiri mu mitima gyaffe, kuffe ffennyini tukikye tuli kyatulamulirako. Ekyokusatu, al-istiqamatu ala dini llahi wa shar'ihi, okutambulira ku ddiini ya Allah nga bw'agyagala n'amateeka ge. Tosaala swala za bitundu. Atambulira ku ddiini ya Allah tasaala swala za bitundu. Afaayo okusaala eswala nga buziri zonna mu biseera byazo, era abeera ku bunkenke atannaba kusaala. Tambulira ku ddiini ya Allah subhanahu wa ta'ala talya riba. Tambulira ku ddiini ya Allah subhanahu wa ta'ala tayenda, tasika mukazi aleeta mu nnyumba, tafumbirwa musajja nti nze abasajja abasiraamu bambula kale nenfuna abatali basiraamu. Oba teyeegaba, bw'aba muwala teyeefumbiza. Ayambala jilbab, ayambala ng'obusala bwemugamba. Al-istiqamatu ala dini llah wa shar'ihi, okunywerera ku ddiini ya Allah n'amaki n'amateeka ge. Ensonga yakumeka? Yakusatu. Ensonga y'okuna, ejtinaabu. Ensonga y'okuna eki? Ensonga y'okuna, tarku kabairi dhunubi wajtinaabiha, okwewala amazambi amanene
n'okugeesamba okwewala amazambi amanene n'okugeesamba okutandikira ku shiriki. Anabwaga nti ikitanibu sab'a almubiqat, mwewala amazambi musanvu agazikiriza. Qalu wama hunna ya Rasulallah, gegaliwa? Nagamba nti ashirku waki wasihru, ogattako Allah, okuloga, wa qatilu nafsi allati harrama Allah illa bilhaqqi, kutta omuntu atakkirizibwa kuttibwa, wa akilu riba, kulya riba, wa akilu mali lyatimi, lyemaali yabamuleka, wa qadhifu lmuhsanati alghafilat, okutemerera abakyala abakkiriza obatemerera ebikolwa ebikyala. Gali musanvu menyeko ataano. Ensonga yakumeka? Yakumeka? Eyokutaano, almubadaratu bitawba. Almubadaratu bitawba, okwanguyiriza okwenenya, wa adamu lisrar ala almasiya, n'obutalemera ku mazambi. Okwanguyiriza okwenenya n'obutalemera ku mazambi. Abamanyi bagamba nti okufa okwekibwatukira kibeera kibonereza eri abajeemu, ate kubeera kusaasira eri abakkiriza. Lwaki? Abakkiriza okufa we kumutuukirako kumusiŋŋaana yeeteeseteese. Abajeemu okufa kubagwako bugwi, kubagwako bugwi. Baga nti gundi yafudde, tabani wange anyumiriza. Omusajja omu yabeeranga Masaka saidi z'erukaya, mannya sigenda ggongera, yawangaalanga musajja mwonoonefu, alina ku ssente, ne mu mwezi gwa Ramadhaani ng'ayenda era ng'anyweramu omwenge. Emmotoka yakwata omuliro ng'ava ku mafuta, alina bwe yagenda anywa amafuta sawa nga 7 gw'ekiro 8, agamba tugenda kuwa amafuta otamidde. Aba avaawo agenda mu kkubo bw'ati, emmotoka n'ekola etya? N'ekwata omuliro. Yalina ssente mu nsawo nnyingi, banne mumpe zonna ngenda ziba mujje muntaase. Ne balemererwa, n'ajjiiramu n'asirikka ne ssente ze mu mwezi gwa Ramadhaani mwennyini nga mutamiivu. Abakkiriza okufa okwekibwatukira kuba kuwummula gye bali. Abatali bakkiriza okufa okwekibwatukira kuba kukwata kwa busungu Allah kwakwatamu abajeemu, n'amusirisa omulundi gumu. Era ebiseera ebisinga abakkiriza tebatera kufiira mu nfa ya kibwatukira. Abantu abalongoofu kuteera nnyo okugwira abantu abajeemu. Ebo kuba kulumbi omukkiriza, Allah aba alina obulungi mwamwagaliza, natamwagaliza kutawaana na bulwadde. Ensonga yakumeka eyo egamba etya? Na okwanguyiriza okukola ki? N'obutalemera ku maki? Ebyo byonna birina obujulizi mu Qur'an. Abakkiriza tebalemera ku mazambi, si nkola yaabwe. Walaba nabbi atharu ya ibn Mas'ud yagati inna almu'mina yara dhunubahu ka'annahu qa'idun tahta jabalin yakhafu an yaqa alayhi. Tomukkiriza entya gy'atyamu amazambi afaanana ng'omuntu atudde wansi nga waggulu waliyo olusozi olubumbulukuka ng'atya nti saawe nalumugwira. Wa inna alfajira yara dhunubahu kadhubabin marra ala anfihi. Omwononefu amazambi agalabanga ensowo eregudde ku nnyindo ye, obwenzi tabulabamu. Osiŋŋaana omusajja ng'alina omukazi gwe yasika ng'awangadde naye emyaka egiwera 10 bazaala baana, naye ng'okuwa kwetaagisa ssente meka? N'osiŋŋaana n'omukyala nga mutebenkevu mu bufumbo obwo n'abufiiramu. Ramadhaani bwetuuka abawummuzaamu, bweggwako nga baddamu. Muli bantu ba kika kimu, mwerabira nti mugenda kusinkana Allah.
ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun. Temanyi nti era okusinkana Allah nokubali osiŋŋaana omuntu ng'obulamu bwe bwonna awangayira ku haramu, senda sona mu haramu, mupanzipanzi w'amataka. Bw'amala okunyaga ono sigandi abamataka banyazi, naye abasinga bw'amala okunyaga ono n'apanga omulala n'alya haramu obulamu bwe bwonna okutuusa lwafa. Abaana basomera mu haramu, mmere gye balya ya haramu, weeza yambala za haramu, motoka gyavuga ya haramu, nawangala bw'ati n'afiira mu haramu, fiira mu haramu. N'osiŋŋaana omushiriku, muntu atandika mpolampola n'afuuka mushiriku, n'awangayira mu shiriki, kaŋŋende ndivaayo, genda okukomekeza nga shiriki omufiiriddemu. Mufiira kitegeeza kubeera nti ogenda kuzikirira. Fe tulina abantu betumanyi, ntera okugamba abantu, waliwo omuntu gw'osaalira n'omusaasira nga wa luganda lwo, ng'ebyokola birese mu mulyango, bakuga nti afudde, ng'omumanyi kitabangako na tawhidi. Kati atalina tawhidi, kikyosubira kuye kigenda okuddira. Omumanyi awangaddeka muntu w'abasawo baganda, muntu wa bintu bya busamize, muntu wa bino, kufane kumusiŋŋaana atabivuddeeko n'azikirira. Abo weebali. Hasan Basri agamba nti abakkiriza bagatta okutya n'okulongoosa, abannanfuusi bagatta okwonoona n'okubeera safe. Abantu abakyamu bagatta okwonoona n'okubeera safe. Tebalaba nti balina obusa. So abakkiriza bagatta okulongoosa n'okutya. Oba akkiriza oba nkoze ntya. Omuntu asobola okusula nga teyeebase omukkiriza olw'ezzambi lyagudde. Naye abantu abajeemu ekimusuza nga teyeebase ddiiru ye butayitamu. Oba okuba nti bamukyaye, bw'aba mukyala alina omusajja eyamukyaye, muwala ajula n'okunywa obutwa, si bwe yamukkiriza, si bw'awangaala. Ekimuteeka ku bunkenke, nkolagana ye ne Allah eyimiridde etya. Omukkiriza enkolagana ye ne Allah kikulu gyali kusinga byonna ebisigadde. Olugendo lw'okufa luno lwatambula atuuka atya kikulu. Kyakabyanga abakulembera abalongoofu amaziga nibamuga nti okaabira ki, nkaabira kutya butya bwe ngenda okutuuka mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala, ng'ate mulongoofu, nga mulongoofu. Munfuna ensonga yakumeka ey'omukaaga, ey'okumeka al-i'tibaaru bimawti al-akharin wal-isti'daadu bil-akhira. Okwebuulirira n'okufa kw'abalala n'okweteekerateekera okukwo, n'okuteekerateekera enkomerero yo. Okwebuulirira n'okufa kw'abalala n'okweteekerateekera enkomerero yo. Tolinda abantu bagenda kukusaalira. Bweteekawo ebibyo abantu bagenda kwerabira. Olwaleero kambayo ekyokulabirako. Sekankata rahimahullahu ta'ala awezezza emyaka 3 musirimu tannagiweza. Bameka abamusabira. Shk Abdurahman Sentamu abantu bamuziika, ino lyekkubo mulimanyi Saidi gye bamuziika. Bameka abamujjukira olwaleero ne bamusabira. Batono ddala. Era emisomo gy'emeka gy'olaba ku mitimbagano. Mukyala wange ngamba atera okuŋŋamba nti seekawandiika, Allah amusaasire, seekawandiika, funa ebiseera owandiike.
abantu bwe bafa abantu babeerabira. Emisomo gigenda kukoma gy'olina ku mitimbagano oluvannyuma lw'okufaako, gigenda kutwala emyezi 2. Baleeteyo gumu oluvannyuma lw'ekiseera bwe kiri ku basentamu, naye bw'oliwandiika abantu bagenda kujjukira ne bye wawandiika. Al-i'tibar bimawti al-akharin, okwebuulira n'okufa kw'abalala. Naye abantu bagenda mu kuziika ne basigala nga bwe bali, essola neekuyitako naye ng'ova kuziika, essola neekuyitako oba ofunye ekimu mu kufa kwa munno. Ebyaga nti akthiru min dhikri hadimi ladhat, mweyitiriza okujjukira omukaaya w'ebiwoomerera. Almaut, lwaki mujjukira okufa? khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Okufa kuvaamu ki? Kulongoosa mirimu. Esswala osaala mmeka? Neeyisa efaanana etya mu kusobola kwo? Olulimi lwo olukozesa otya? Abantu kulemera balongoofu nga n'olulimi beebala, n'olulimi n'alutunuulira enkozesa gy'alukozesaamu kugeya abantu, okutemerera abantu, okuteeka ku bantu olugambo. Tosobola kuddayo okwenenyeza abantu b'otemerera, abantu b'ogeya, n'enkozesa gy'okozesaamu olulimi nkyamu. Weerabire nti ogenda kusinkana Allah subhanahu wa ta'ala. Tosobola kuva wantu ngati wana awantu njogereddewo ki, byenjogereddewo bisobola okubeera nga tebinyiiza Allah. Lwekyo okwebuulirira n'okufa kw'abalala n'okuteekerateekera okufaako oba enkomerero yo kikuyamba okutereeza. Nze nafuna omukisa, ntera okukyogera, kambuyite mukisa. Seeka muzaata yafa wendi, nali naye twakola naye hijja nga ndi Saudi Arabia nsoma, ndowooza eziwera 8, nga buli mwaka ajja e Makka, era nga waliwo ekifo we yatuulanga bayitawo kwa jihad. Bannayuganda balina bwe baasula e Makka, gye baasulanga emabega nga tebana bakutuuka ku mirembe gino egya woteeri, kubanga bapangisanga amayumba g'Abawarabu ne bavaamu ne bagenda e Taif ne basuzaamu abantu biseera ebyo. Balina ne waasula wamanyiddwa nti omuzaata yasulawo, naye ne bw'otuuka e Makka olwaleero omuzaata we yabeeranga wakalu. Naye ekyo si kyenjagala, njagala mufune kino. Muzaata bw'afa basooka nenfuna wabeerawo mesi yateekebwa ku WhatsApp, yali ku Facebook, muzaata mulwadde. Waliwo kye baagamba kyesaagala kwogerera ku muzindaalo, kye baagamba nti yatuukiddwako embeera bweti. Onfuna? Naye nfuna okutya. Kino ekijja si kyangu, bamubikako. Naye nagenda ekibuli okusaayira Shk Muzaata, nga Shk Muzaata yali ekibuli mu bbanga lya mwezi gumu mu kufa kwa Dr. Kaliisa, nga yayogera mu kufa kwa Dr. Kaliisa. Olwaddako ekidaala ekyaddako ne kibeera kiki? Naye baali awo nga bamuleese bamuyingiza mu kidaala, bagenda okumusaali. Omwogeza nti okufa kumunafuyiza. Abantu bonna ne bakaaba amaziga. Neŋŋamba omwoyo gwange nti oyo omulabi, ono yabadde ayogera, naawe olwolujja. Naye weebale, weeteekereteekera okukwo, teekerateeka okukwo. Eyasaalira Shk Muzaata mu kufa okwo ani amumanyi? Ani yasaalira jeneza ye egikulembera? Seekandiramu
era supreme mufti taliiwo olwaleero. Okwebuulirira n'okufa kw'abalala. Bwe wanaaza maama wo wafunamu kyakuyiga. Kinze bampitanga maama wange amaze okunaazibwa bamaze okumuzinga nga ati bannaba kubika feesi bagajanga omulabeko eriiso erisembayo. Bwekyo kifunamu ki? Tekyo ekiri kwoyo naawe kigenda kutuukako. Musajja kyabuuza nabbi sallallahu alaihi wasallam namugamba nti man akyasu nnaasi wa akramu nnaasi ya rasulallah, muntu kyasinga abantu bonna amagezi era asinga abantu bonna ekitiibwa. Nabwati aktharuhum lilmauti dhikra, yabasinga okujjukira okufa. Wa ashadduhum isti'dadan lahu, yabasinga n'okweteekerateekera. Ulaika humul akyas, abo bagezi dhahabu bisharafi dunya wa karamati al-akhirah, bava mu nsinga bawangudde bagenda kugulumizibwa ku nkomerero. Ntegerekese lwekyo tufune twebuulirire n'okufa kw'abantu abalala. Omuntu afe, gwe mu kufa kw'omuntu oyo ojjemu okulongoosa n'okutereeza. Shekhe Omuta Muhammad Munajjid nga mmaliriza yanyumya abavubuka basatu abawarabu baali boonoonefu, bagenda ku biiki ne banywa emyenge tebakyasaala. Naku lumu beerabira bye baali bakozesa ku biiki, basindika munnaabwe okubikima, n'afuna accident nga addayo okubikima. Ne bamulinda nga tebamulaba. Omu n'akwata emmotoka agenda alaba ekituuse ku mukwano gwabwe, agenda okumutuka emmotoka efunye accident ekutta omuliro. Naye nga bw'agamba ali munda mu mmotoka, maadha aqulu lahu, maadha aqulu lahu, maadha aqulu lahu, n'amugamba ntya, n'amugamba ntya, n'amugamba ntya. Mulina man ana gati Allah, Allah ngenda mugamba okufa ku nsanze wamaze ebbanga tasaala, ali mu kucyakala na mbwononefu. Monna agamba timba ndi awo ne mpulira omwazinyi nga yaziina, wada'tuhu tahta al-ard, ne muteeka ku ttaka, wa tubtu ila Allah, sadda mabega, maiti yagirekawo, yamulekawo, ne muteeka ku ttaka, saddayo mabega, ne nnongoosa ne ntandikirawo okusaala. Gwe okuva ku bantu b'oziise olowooza gwona asigala. Wali obaddeko awo nti lugenda kubeera lutya olunaku, babaga nti Mukisa tumuzika ku ssaawa 10, essaawa zituuka 10, obudde bayinza nga tugenda kumuzika ku ssaawa 10 wafudde ku makya, obudde ne butandika okutambula mpola mpola, Sekasengo ne butambula bakukolera program, bakukolera bukolezi program mpola mpola, bagenda okukala ssaawa ziri 7 8 abantu batandika okuŋŋaana mufulumye maiti eyo. Wali obaddeko awo n'ogamba tebugenda kukyanga bafulumya nze, mugenda kukyanga bandeseeyo, bigenda kubeera bitya nga bamaze okundekayo. Nabbi kyagamba sallam hadisi entuufu aga nti wala tasubbu al-amwaata, temuvumanga abafu, fa innahum qad afdaw ila ma qaddamu, ay ila ma amilu, qad wasalu ila ma amilu, bamaze okutuukira bye baakolerera. Temulina kye mugenda kukyusa ku bye mbogerako. Wasalu ila ma amilu, bye baakolerera babirabyeko. Wali okirowooza ekyo ensonga erayo nkulu, nsonga esembayo beddiira esemba nakaleti ensonga mmeka na mukaaga ziwera 7 ngenda ku ya 7. Naam, al-iktharu بالأعمال الصالحة، الإكثار بالأعمال الصالحة.
okuyitiriza okukola emirimu emirungi. Al-iktharu bil amali salih, okuyitiriza okukola emirimu emirungi, kubanga emirimu emirungi naam gikola gitya, gisembeza omuntu eri Allah subhanahu wa ta'ala. Buli awali omulimu omulungi, buli lwolabanga omuntu alina ekirungi kyakola, manya talinayo n'ekirala. Nga bwolaba nti ebibi bitwala abantu eri ebibi ebirala, naye emirimu emirungi gitwala abantu eri emirimu emirungi emirala. Ekirala musahabatu al-akhyar, musahabatu as-salihin al-akhyar, okufuula abantu abalongoofu mikwano gyo abalungi. Hatta kyetaagisa n'okwetaagisa mu kaseera ng'omuntu alwadde, okubanga abantu abamubeerako balongoofu be bajja omujjukiza kikyateekeddwa okukola mu kiseera ekyo. Kwana abantu abalongoofu abalungi balina n'okubeera okumpi. Ntegerekese bulungi, tufunye bimeka ebyo? Kya 8. Eky'omwenda kathratul istighfar, kathratul istighfar, okuyitiriza istighfar. Astaghfirullah, buli wetiriza istighfar kikwanguyiriza okusembeza eri okuba nti ova ku byoliko. Kisoboka okubeera nga buli kiseera okola istighfar naye ng'ozikola bukozi nga tolaba nti oteekeddwa okuva ku bikyamu. Ekyo istighfar zikendeeza obubi bw'amazambi alisobola okusika omuntu ezimusembeza eri okwenenya eri Allah subhanahu wa ta'ala n'okuva ku Allah subhanahu wa ta'ala byatayagala. Ntegerekesa bulungi? Ebigambo byendabye obufunze bisobola okungasa nammwe okubagasa. Nsaba munziriremu ensonga ezisinziirwako abantu okufuna enkomerero ennungi. Esooka, musirise basiraamu, mu Luganda okuba n'enzikiriza entuufu. Ekyokubiri, okulongoosa kungulu ne munda. Ekyokusatu, okunywerera ku ddiini ya Allah n'okugitambulirako, okunywerera ku ddiini ya Allah n'amateeka ge, ntegereka nga bw'abyagala. Ensonga y'okuna, kwewala amazambi okuleka amazambi amanene n'okugeewala. Tarku kabairi dhunub wajtinabiha. Naam, nsonga endala, okwanguyiriza okwenenya n'obutalemera ku maki, ku bujeemu, ku mazaamu. Naam, ensonga endala, okwebuulira n'okufa kw'abalala n'okuteekerateekera enkomerero. Walistidaadu lil akhira, n'okuteekerateekera okufaako. Nsonga endala, kutiriza okukola emirimu emirungi egy'okusembeza eri Allah allati tuqarribuka ila Allah subhanahu wa ta'ala. Nsonga endala, okufuula abantu abalongoofu abalungi mikwano gyo. Nsonga esembayo, isa istighfar. Naye ensonga nkulu naye mugiteekeko, hijrul bi'ati as-sayyi'ati, okusenguka environment yonna embi. Okusenguka environment, empangaala yonna embi, okulaba nti ogisenguka. Kitegeeza ki? Okusenguka ebifo by'osuubira nti buli lw'obibeeramu byonoona eddiini yo. Okusenguka abantu b'osuubira nti lw'obasinkana bakosa eddiini. Ntegerekese bulungi? Ebigambo byange, eriya awasa omukazi n'afuuka ensonga eyonoona eddiini ye, naye baayo afumbirwa omusajja afuuka ensonga ekola ki? Tulina okutunuulira owangaala naani,
era owangalirawo. Ebigambo byange barakallahu fikum wa nafa'a bikum nga maliriza ensonga esooka enzikiriza tesobola kulongooka ng'okyalina yeeyirizi yonna, okyalina obusamize bwonna, okyali mulogo, simanyi ologo abasajja, okerereza mu shiriki, osalira ebitali Allah, osalira amayumba, osalira amamotoka, osalira kino, mu buli ngeri yonna kibeera kizibu okufiira ku tawhid. So ng'obubaka bwange nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallam, hadithi eno mugiwulirize njagala nnyo, ngani musajja nga agisoma nnyo. Yagamba nabbi sallallahu alaihi wasallam, man laqiya Allah, enasinkana Allah subhanahu wa ta'ala, la yushriku bihi shay'an, atayina kantu konna kamugaseeko, dakhala aljannata, ayingira ejjana. Mwagala ejjana, mwawule Allah. Wa man laqiyahu, yenna musisinkana, yushriku bihi shay'an, amugaseeko akantu konna, dakhala an-nar, ayingira omuliro. Hadithi ya Jabir ibn Abdullah eri mu kitabu kya Muslim. Subhanakallah bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fi mama inawe Ensonga agambye nti asaba ajanjule nga mulisi dakika nga 2-3. Kale. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sebo imam barakallahu kama wange nina dakika 2, nina program kuleli ya sawa 10. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu warahmatullahi. Barakallahu fikum jazakallahu khair. Tagena mazu josiate kusigaza sumesalati Shekhi Nagwe amaliza darusini katika Rwanda naye nimpapure imam ainawe Ensonga deni uzo alikuwa miweleze Shekhi Abunajibanyakuse barakallahu fikum seibuzo mubiweleze ruandika nobiweleza iyo muwali yafumia muko musoro mubiweleza wana inshallah ku darsu wa kudurushi kwa kabira nazo special kusikiliza idhnillah wa barakallahu fikum wa jazakumullahu